Uganda, stand with Bobi Wine, stand with NUP. We will win. We will win. It is a matter of time. We will win. We will win. We will win. We will win. Stand with the party, stand with the leaders, stand with everybody, because we will win. We are not criminals. We are not criminals. We are not criminals. Criminals are walking scot-free. We will win this war. People power, our power. NUP, Kyagulanyi, tujja kukkiriza. Bobi Wine. Bobi Wine yakutakatamba gamba ngu yebaza babadde bamukweka mu ggwanga bukyanga kalulu kagwa. Kati yabadde ayogerera ku mikutu gye bweru naye akozesa Zoom. Naye kati saawa zino eggwanga akoze eki alivuddemu ngu alina byagenze kukola ebweru n'okwogera direct mu international medias. Kati mutwale wali kati ekibuuzo ekinene baane babadde bamukweka yabaddewo yayitawa naye kikwewuunyisa n'abagaba Bobi Wine yatukola ekizibu ky'amaanyi ngafe aba NRM ntutakitegeera kubanga amawulire ge bwawandiikibwa ne bibadde mu palamenti babuuza IGP abasirikale abakwatibwa simanyi abaali bakuuma Robert Kyagulanyi bwe bakwata I don't know. Naye omusajja yategeera abasirikale bamuwadde si ba bulijjo kati natuzanya tactical mind game batya yali alina kubayisa bulungi nnyo kati fe abali eno kitukwase nugu kubanga okuzanya Robert Kyagulanyi tactical game naye nga gye yatuzanye bana basirikale titwandi bakutte kubanga nze IGP musajja mulungi nnyo abasirikale abakuuma Kyagulanyi singa mbadde IGP abamukuuma mu kalulu ye presidential candidate era ina abasirikale abasinga kulya tear gas n'enfuufu nandibadde mbakuza bukuza nimbawa ne ranka abaali ku Robert Kyagulanyi abasirikale abamukuuma mu campaign eza 2026 akalulu nga bwe baba abadeployingibwa electoral commission naye basabibwa mu police after election nandibadde mbagera ne ranka kati bine birala kubanga ekibuuzo kiriwa balina kukoma ddi kubeera ne Kyagulanyi those after election kati gano okirize bana basirikale omaze kubongeza ranka kubeebaza kukuuma Kyagulanyi kyandibadde ate kikuba mind eri Robert Kyagulanyi ne nupu kubanga kati kibuuzo kyandibadde bwesti abasajja batukuma lwaki babongera ranka naye kati kibuuzo kiri vice versa kubanga okukwata abasirikale abaali bakuuma Robert Kyagulanyi n'obateeka munda oba omwongedde buganzi kubanga kati kukuuma Kyagulanyi yaza musango kubanga si ye yediployingayo si ye yeteekayo si wama bagaga baffe bagundi biba bayita batya IGP ne banne kubanga nzijukira omusirikale yali akuuma wano omulamuzi bamugemerewe yagenda ku checking amanyazi zi safe house n'abagaana yayongezebwa ranka
Gundi ebiseera ebyo bayali ku buli Lieutenant General Major General Erweru bwe yakola emirimu Kasese emirungi inaafuuka General okiraba waliwo gundi omugenza w'omule Mirembe onane yali mu poliisi yabeeranga ku Besigye nnyo yani ono musajja yani erinnya lineerabidde yafa n'okufa kale basiraje bakaleke ono ali mu poliisi yali akulira Kawempe police station be bakonteininga Besigye mu bokutuwaka nibabongera ranga okitegere kintu ekyo kati n'abaana baali bakuuma Robert Kyagulanyi bandi badde baweebwa ranka kubanga kati kyandibadde munupu kyandibadde kibuuzibwa abasajja lwaki babawadde ranka kati okukuuma Robert Kyagulanyi kyabafuula ba opposition nedda otegere kintu ekyo naye kati nedowooza mistake wama IGP mistake eyo gye mwakoze ti mugenda kitereeza mubongeze ranka kubeebaza kuba kati bwe bali mukomera balowooza ki family zaabwe zirowooza ki naawe kyebuuze naawe kitunulemu naye singa mwabawadde ranka singa n'abala bagamba mu kalulu akaddako tujja kukola kusinga ku kino tokiraba mind game Bannayuganda bannange mwenna eno video mwemunagirabira nja kuba maze okuyitamu ngenze bweru w'eggwanga okwatagana ne bannaffe ab'enjawulo n'ebitongole eby'enjawulo okola emirimu egy'enjawulo naye ng'emirimu egyo gyonna gikwatagana na struggle yaffe ey'okununula eggwanga lyaffe Uganda era nga ku kiseera ekituufu nja kukomawo nate okwongera mu maaso n'emirimu era n'ebitutambuza byonna ebya struggle ey'okutaasa Uganda yaffe. Njagala okwebaza mwenna bannayuganda bannange abankuumye ne munkukulira ebbanga lino eriweza kumpi emyezi 2 nga gavumenti ya Museveni amagye ne poliisi bannoonya naye nga tebasobola kundaba. Mwenna abampadde ku kyokulya, mwenna abampadde engoye ez'okwambala, mwenna abansuzizza nga mu riskinga ebintu ebyenjawulo mwebale nnyo mwebalire ddala okuntaasa abatujwabo okubanga kati nkyali mulamu. Njagala okwebaza abo baganda baffe abali mu security, abakazi n'abakyala b'ekitiibwa abaagaana okugondera bi order ebimenya amateeka eby'okujja okunkwata nga babatumye bankwate naye ate bo ne bampa buwi magezi ne bambagulizaako okulaba nga nsobola okwekweka n'okwetebula okubanga paka kati nkyaliwo. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Njagala okwebaza bafaada ne banaddiini mwenna ab'enjawulo sijja bamenya mannya, mwenna abansabidde ebitambiro by'emmisa, nammwe abampadde omukisa ogunyambi gwe mbadde neetaaga ennyo mu kaseera kano okumekinga sure nga mmalako. Njagala okwebaza famire yange olw'okuba abagumu naddala mu kaseera kano akazibu. Nebaza bannayuganda mwenna olw'essaala ze munsabidde olwa support gye mutuwaana okutuzaamu amaanyi. Mulaze nno ekyenjawulo muzeemu ne mulaga ensi nti bwe mubanga mulina kye mukkiririzaamu naddala ekirowoozo eky'okwenunula muli beeteefuteefu okuwaayo buli omu ekitono ky'asobola omwo nga mwotadde n'okuteeka obulamu bwammwe n'obwa famire zammwe mu katyabaga okumekinga sure mukuuma abo abalwanirira ekyo nammwe ekibagasa. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Mwali mukikozeeko mwabikola mu myaka gy'ekinaana era kati muzeemu ne mubikola mu 2026 nga wayise emyaka 40 era nkakasa era mujja kusobola okukikola bwe kinaaba nkyetaagisizza okutaasa eggwanga lyaffe. Mukirazeeko mwebale nnyo mwebalire ddala. Kisesa okulaba nti emyezi 2 nga security y'eggwanga yonna eteekamu biliyoni ne biliyoni za ssente z'omuwomusolo okunnoonyanza omuntu atalina musango ate ne bamaliriza nga balemeddwa n'okunfuna. Lwaki? Kubanga abantu ba bulijjo mwe mubadde mu nkuumye nga bwe mwabakuumala kubanga beerabira mangu bakujjukiza. Batadde road blocks buli wamu banoonyiza bagenze ne bafukuza ennyumba z'abannange ba honorable n'emikwano gyange bonna benkolagana nabo
bastopinze motoka ne motoka z'abantu ne bazicheckinga ne bacheckinga ne boda n'abali ku boda ne babajjako n'abasabaze baabwe ne babajjako ne helmet pakutaddewo traffic jam mu ggwanga lyonna okubanga mutabani wa Museveni agambye munoonye Bobi Wine naye banfunye nedda tebanfunye ekyo ki maanyi g'abantu balumbaganye nyumba z'abantu ab'enjawulo jasena ku 2 eziyise balumbye nyumba ya personal assistant wange Don Sheriff najja nga banoonya bwe batasobodde kunfuna obayo kumufuna ne bawamba mukyala we nakati mukyala we bakyamukutte kyomukisa omulungi ebyo byonna byonna byabaddewo nga biri ku kamera nga bwe tuzze tubagamba nti kamera kyo kyokulwanyisa kyammwe mwalabye bano ba police officer abali bankuuma mu campaign mwenda mulamba babakwata ne babasiba bwe bavuddeyo ne babagoba mu police with disgrace oba mu olw'ekikolwa ekitalina kitibwa naye nga kikola ki kye bakoze kugaana kubeera bambega na kulemererwa kunsibira waka eje nadduka nga banumbye nga 16 January kyokanga bo omulimu gwabwe gwali guwedde nga 15 era ne bamperekera ne bazize waka officially ne baba withdrawing naye bakulaga nti babakutte so njagala bagamba kino bana Uganda akalulu ka 226 nga bwe mwalaba fe twali tukawangula Museveni nakola vulugu yeyo nagwe yakola okulonda ne bakufula ekisekererwa ne bawamba buwambi kakati ali mu kubukuta ne kye bayita legitimacy n'obuswavu kubanga tewali ya mulonda mulabye nze siri waka kubanga batulumbagana banumbe waka kunakule 16 January nze nabatolokako mu Robert style naye era bayitawe na kuntono ne bakola olumbagano olulala olumbagano olwo bakola ki bakuba abantu bange ne bakuba mukyala wange n'abantu bafa abewaka ba family members ne banyagulula ebintu byaffe ne bonone ennyumba yaffe ne bawamba amaka gaffe mubadde babeera paka kati enju yaffe yeetooloddwa maje nsonga ki gye bawa tebakuwa nsonga kyokka be buli kaseera bagamba tebali mu kunoonya naye waka wange bafulawo barracks so eyo ensonga lwaki kineetaagisiza okuvaako mu ggwanga akaseera akagere ate ngende nkole emirimu egyo egy'enjawulo nga bwe twabagamba twagaana okupowa nene tugamba nti tugenda kulwana si kulwanira Uganda yokka wabula ne international ne mawanga amalala gonna era mu bintu bye twagala okukola twagala kupushinga tulabenga Museveni ateekebwako natti ez'enjawulo n'abo bakolagana nabo okutulugunya abana Uganda n'okutyobola eddembe ly'obuntu twagala ne gana mawanga agavujirira Museveni sente zakozesa okutta abantu nago galekeraawo izo sente galekeraawo zimuwa ate tegakomaawo bwe gaba gasobola galekere ddala gakati ng'eddala ties ne gavumenti ya Museveni e Uganda munaku ziyise muze mulaba nga ensonga ezo tuzikwasaganyiza nga tuzogererako ku platforms ez'ensi yonna naye nga tubeera virtual tubeera ku simu tubeera ku kamera tubeera ku video naye kati njagala kutuukirayo ddala era njagala okozesa okumukisa guno okutegeeza abacomrades bonna abali mu diaspora tingenda batuukako nammwe bakulembeze bannaffe abali mu diaspora tugenda batuukako mu nnaku ezo ezijja maaso tweteketeke okumakinga sure tukonkona ku buli nzigi okumakinga sure tu mobilizing bannaffe nga tu organizinga tupushinge back dictator tulememu wakawewevu tumakinge sure tumugonza paka tunamujja mu ntebe njagala mumanye nti ba dictator abo nga Museveni nadda Museveni in particular sente zimiyimirizawo government ye bazimuwa mulinnya lyammwe mulinnya lyaffe mulinnya lya Uganda so bwe tutuuka eyo abamuvujirira ate ne tumakinga sure tumutema entega tusobola okukola ekyamaanyi so ekyo kye twagala okukola ekyo kye tugenda okukola era abacomrade bonna abali mu diaspora tujja batuukako mwabali e Europe mwabali America mwabali mu Africa tugenda batuukako nga siriwo deputy president waffe wa Northern Uganda Dr. Lina Zedriga yagenda okubeera acting president w'ekibiina kyaffe kya National Unity Platform nga maze okukola emirimu gyennyini okukola nga tumaze okumakinga sure buli wamu tufefetawo nga tumaze okukola okumakinga sure tufightinze government eyo ku international front era nja komawo waka kuba siina musango bankole kye bagala okunkola tukimu ya Museveni ng'ensi yonna eraba kubanga tekimenya mateeka okwesimbawo ku bwa president naye mu kaseera kano njagala obasaba mwenna musigale nga muli gumite musigale nga muli bumu era mubeere n'essuubi kubanga Uganda ejja kununulwa era ejja kununulwa ffe bana Uganda. People power, our power. Our power, people power. Fellow Ugandans and friends of Uganda all over the world, by the time you see this video, I will have left the country for some critical engagements outside Uganda. And at the right time,
I will come back and continue with the cause. I thank all of you fellow Ugandans who have concealed and protected me for all this time when the regime was looking for me. Those of you who fed me, those who clothed me, and those who offered me shelter. I will not mention your names, but God bless you. I thank the men and women in uniform who defied the illegal orders and instead of arresting me, gave me the information that I needed to keep safe. I thank the priests who prepared mass for me and supported my spiritual life when I needed it most. I thank my family for staying strong in these tough times. I want to thank in a very special way the people of Uganda for your prayers, for your support, and your encouragement. You have once again demonstrated that once you believe in something, especially an idea of liberation, you will contribute the little that you have, including risking your lives and your families to protect those that are fighting for that idea. You did this before in the 1980s, and you have done it again in 2026. And I'm sure you will continue doing it whenever it's necessary. Just different times, different generations, but same mission, a mission to freedom. It's laughable that for almost 2 months, the entire security apparatus of Uganda has invested billions of taxpayers' money to search for me everywhere, but they failed to get me. Why? Because the people have protected me. They have staged roadblocks everywhere, searching vehicles and even forcing motorcycle riders and their passengers to remove helmets, causing traffic jam and inconveniencing citizens, all on the orders of Museveni's son. They have raided homes of my comrades, searching for me. I mean, just 2 days ago, they raided the home of my personal assistant, Comrade Don Sheriff Naja, and when they didn't find me or him, they abducted his wife, and she's still missing up to the present. Good enough, all this was caught on camera. You have seen what happened to the 9 police officers that were assigned to me by the Electoral Commission during the campaigns. They were arrested, they were detained, and now they've been dismissed from the police force with disgrace, apparently because they did not aid the regime in spying on me and preventing me from leaving my house on the 16th of January, even when their assignment was over and they were officially withdrawn on the 15th of January. Now, I want to say this again to you, fellow citizens. We won the 2026 presidential election. We won it, and Museveni rigged it. And that is why, out of shame and lack of legitimacy, him and his son are searching for me everywhere. They raided my home on the 16th of January, but I was able to escape from them. A few days later, they conducted another raid. And in this raid, they assaulted my wife and family members. They vandalized our house. They stole various items and occupied our home. And up to now, our home is still surrounded by the military. Now, this is why I'm hiding, and that's why I'm leaving the country for a while. We decided to fight back, not only within the country, but also internationally. And among the things that we hope to pursue are targeted sanctions against Museveni and his enablers. We also want those countries that are funding Museveni's killing machine to stop, and if possible, to completely cut ties with the regime in Uganda. In the recent days, we've been speaking on international platforms, although we've been doing it virtually. Now, we are going to be doing it physically. And on that note, I want to notify the comrades and leadership in the diaspora that I will be with you in the coming days. Let us prepare to lobby, to mobilize, to organize and push back against the violations in Uganda. In my absence, my Deputy President, Dr. Lina Zedriga, who has just been released from prison, will be acting president. After doing my work on the international platform, I will return back to my country and let the regime do whatever they want to me in full view of the world. After all, I've not committed any crime. Running for president is not a crime. For now, I ask you, comrades, to remain firm, to remain united, and to keep the hope alive. People power, our power. Our power, people power. For God and my country.
Welcome to Xavier High School, located in Chiboga Town Council near Lufla Zone. At Xavier High School, we build brains together with character to enable the future competence of our students. We've been leading in academics performances since 2015 to date within Chiboga and neighboring districts. We provide a balanced and high-quality education that matches with today's dynamic world. We offer both O and A-level studies in sciences and arts, and a UNEB Center number with our state-of-art facilities which include a well-stocked library, a fully equipped computer lab, and a cutting-edge science laboratory to enable them be competent in today's science and digital era. Good and health feeding, a guaranteed 24/7 security team to ensure safety of every student. We as well offer DIT vocational courses like shoemaking, hairdressing, domestic electricity, media and journalism, and many others. We are your child's #1 academic destination. For more, contact us +256 788 964 777 or 0752 305 331, or visit our website at www.xavierhighschool.com. Xavier High School, God, our shield to conquer.